SB4 Media pressure zibula okumutta anti abalongo mukyala we Annie Taylor be yamuzaalira kizuuliddwa nti nno sibabe. Bino nno ebintu byatandikanga ebyokusaaga ne babyogera yogeraawo ne bibanga ebibula naye kaakati byakomyewo. We twogereranga SB4 Media ye buli kimu kyamuweddeko omusajja watu takyayogera atunula butunuzi neera nga woomanya abasajja asigala akola emirimu gye mmwe aboogera mukole kimwogere. Annie Taylor yavaayo n'akakasa abantu n'abagamba nze siri mufumbo sifumbirwangako naye ng'ate abamu ku ffe tuludde ebbanga nga tukimanyi nti nno Annie Taylor ye mukyala wa mwana mulenzi SB4 era ng'abasinga ku ffe twalabira ddala omukolo gwabwe ne tugamba omulenzi omutono envuumuulo olaba naye avuddeyo n'agamba kantuule kampumule kampasa omukazi mbere ne mukyala wange ewaka ne batuuka n'ekiseera ne bazaala omwana ne tukuba mu bugalo ne tugamba ono omusajja tasangika mu basajja bonna ku myaka gy'emito n'asalawo awummule wabula nange namuwa obugalo mu kiseera ekyo naye ate ebivaayo mu nkambi yaabwe si birungi birese nga abawagizi ba Annie Taylor beeyuzaayuza naffe abawagira SB4 Media nga tweyuzaayuza tuli mu kuyomba tuyomba tugamba kiki ekigenda mu maaso kijja kitya ng'abalongo si baffe ani yabazaala mu Annie Taylor kiba kitegeeza nti Annie Taylor abadde mwenzi ng'ayenda ku mwami waffe SB4 Media ng'ayina abasajja abalala bwe kibanga abalongo si baffe. Yenze Sheila Adita tosubwa byonna byonna byenkuleetera ku channel yaffe no kyolina okukola kiri kimu gwe subscribinga okwate kade video zigenda kukusanga wootudde commentinga tumanye endowooza y'okubutambinga webutu wabula teweerabira emikutu emirala gyonna kwendi jangu obeerenga onneeyunga kuwabulanga ate wano embeererawo ddala nnyo tuli ku side eri eyaba SB4 Media family mwe tuli essaawa zino mwe tuzungira tubadde twabimma amatu naye tugambye omuliro gusuuse naffe katwogereko era nga njagala be tulaba nabo channel eno mumbuulire mmwe kiki mulowooza wano mulabanga abantu abayawukana waliwo akatambi akafulumye nga Annie Taylor afukamidde ali mu kwetondera omwami we amugamba nsonyiwa nkola ebintu bingi nga simanyi ebimu mbikola mu busungu naye nsaba onsonyiwe ffe ne tulowooza nti akatambi ako kapya kumbe kakadde mulimu abantu abavudde ne balumiriza Annie Taylor obwamalaaya ne bagamba obadde osusse obwamalaaya SB4 tayinza butakukyawa wabula ng'ate abala balumiriza SB4 okubanga ye abadde asuusizza obwenzi nga Annie Taylor byamusukkako ayogedde n'ayogera n'akaaba n'akoowa n'asalawo n'agamba ebyobufumbo kambiveemu siki naye ate nga mujjukire nti Annie Taylor ono yavaayokko n'atuwa ku byomukwatako katono n'atunyumizaako gyenvuddewe n'olugoye lwe n'atunyumiza n'atugamba banayinze ku bbanga lye namala n'omwami wange namala emyaka n'emyaka nga sizaala nennoonya abaana ne bambula nennywa buli ddagala n'enkoowa nennywa emmumbwa n'enkoowa naye nga nnoonya baana paka we nagwa ku muntu omutuufu n'ampa oluzaalo olwo ani yalumuwa era yalufuna atya tugambe nti maama Fiina ye yaleeta oluzaalo oba muntu mulala ye yaleeta oluzaalo ye abaffe ebintu by'abaana abaana tebitegeerekeka naye nze ngenda kwogeranga ekintu kimu bakyala bannange bwe mubanga mu bufumbo bwammwe mufube okulaba nti nno ebintu by'omu nnyumba bisigalanga bya mu nnyumba mugenda kuswala kuba nze sirabayo nsonga lwaki omukyala ovaayo n'oyanika obuziina bwo biki ebifa mu nnyumba yo n'obiteeka ku mikutu abantu ne basobola okubimanya yes abantu bakumanyi oli muntu waalinnya mu kyokuba ow'erinnya baako ebintu ebimu bye weekusika abantu bye batagenda kukozesa kukulwanisa emikutu egyo mugibaako ne tubawaana naye tetubaagala mu bulamu obw'obulijjo tetubaagala bye muteeka ku mikutu bibaleetera tubaagale oba tubakoowe kati gwe woovayo n'otubulira ensonga nga bwe zityo ffe abatakwagala tugenda sigala nga tusanyuse wabula ng'ate osobola okufunayo abantu abeekusifu bw'osobola okutuula nabo n'oyogera nabo webiba ebintu nga bikusobedde mulekeraawo ebintu by'okweswaza nze ebintu bino ebya Annie Taylor mwagala simuyinaako buzibu naye ebintu by'okwogerayogera
si birungi. Obuzina bw'omwami w'obwanise kati wuuyo abantu bakuyita malaya, wuuyo bagamba wayendera maka g'omusajja, wuuyo bagamba bino, wuuyo bagamba biri. Mugezezaako okwawukana ebbanga ddene, ne mwawukana ne muddawo, ne mwawukana ne muddawo, ne mwawukana ne muddawo. Mukulaba mutya bwe mukera ku makya ne mutula ku mmeeza ne mwawukanira ddala. Nze ngamba kibagenda kubanga kituyamba ife ababawagira ate kiyambe nammwe betuwagira. Kuba tukooye okutubuzaabuza we muba musazeewo okwawukana mwawukanire ddala. Anteira agende gy'agenda ne SB4 Media agende gy'ayagala. SB4 Media wasa omukazi omula nawe Anteira funa omusajja gw'olaba nti yakugyamu gw'oyagala yatuukagana n'omutindo gw'oyagala naye mulekeraawo ebintu by'okweswaza, mulekeraawo ebintu by'otuswaza. Abakyala ate nno ffe muyina ekintu kye mutamanyi. Ife abakyala mu butonde bwaffe Katonda yatutonda nga tuyina okuba n'ensonyi ku maaso. Naye we weeteeka mu kiti ky'omusajja ne wejjako ezo ensonyi, abantu bakulaba ng'ekikazi ekigwagwa, ekikazi ekitategeera. Kyova olaba bino byonna byonna bivuddeyo. Ate tugenda kwogera ku ngeri gye battamu Asiya wa Charles. Ate era tukomewo twesange mu comment section.